بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وعلى كل من اهتدى بهديه إلى يوم الدين. عباد الله، أوصي نفسي وأنفسكم بتقوى الله عز وجل، فاتقوا الله حق التقوى، واعلم أن الله تبارك وتعالى أمرنا بتقواه. قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال أخيرا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. tumwebaza owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala nanyini matenda amalungi ennyo era amajjuvu ennyo agataliimu bukendeevu kabubeera obubi bwonna. Oyo Allah subhanahu wa ta'ala eyakeesezza era azibizza obudde kikakafu era kituufu, teriiyo yenna ayinza kubukeesa yadde okubuzibya atali Allah subhanahu wa ta'ala. Atugabirira ye Allah subhanahu wa ta'ala. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala era nga tumwegayirira asaasire era asse emirembe gye ku mbaka waffe Muhammad sallallahu alayhi wasallam, oyo gwe yatutumira, oyo gwe yatusindikira rahmata lil alamin, nga kyakusaasira eri ebitonde. Yenna eyeetaaga era ayagala okwesiima fiddarain, mu bulamu buno obw'ensi n'obulamu obw'oluvannyuma, ateekwa buteekwa okubeera mu abo abagoberera omubaka Muhammad alayhi salatu wassalam. Mukkirize darusu yaffe ey'olwaleero tugitandike n'okwejjukiza nti tuli mu mwezi oguyitibwa ogwa Sha'ban, era nga akawungeezi ke tuyingiddemu kakeesa ennaku z'omwezi 3. Olunaku olwaleero akawungeezi ke tulimu kakeesa ennaku z'omwezi 3, omwezi ogwa Sha'ban. Omwezi gwa Sha'ban mwezi mu myezi gy'owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala, era nga guba mwezi gwa 8 omwaka gwe tulimu 1445. Omwezi guno ogwa Sha'ban gwe gumu ku myezi Nabbi sallallahu alayhi wasallam, oba gwe mwezi Nabbi sallallahu alayhi wasallam gwe yasinga okubeera nti yasiibiramu nnyo. N'abuuzibwa alayhi salatu wassalam lwaki ayitiriza okusiiba, naawe ensonga ze. Ensonga esooka alayhi salatu wassalam yali agwogerako n'agamba nti bayina Rajab yagamba nti guli wakati wa Rajab ne wa Ramadan, guli wakati w'omwezi ogwa Rajab n'omwezi ogwa Ramadan. Kyava alayhi salatu wassalam agamba ensonga ey'okubiri ku gwo, n'agamba nti yaghfuru nnaasu fihi, abantu mu gwo babeera bagayaavu nnyo olw'ensonga obuzibu bwagwo bwe gulina gubeera twakava mwezi ogw'omuzizo ogwa Rajab. Abantu basomesebwa ne bajjukizibwa Rajabu mwezi gwa muzizo, mukoleremu ebirungi, temweryazaamaanya nga Allah bw'atugamba nti emyezi egy'emizizo Allah gyonna yali agyogerako n'agamba nti fala tadhlimu fihinna anfusakum, tekabatanda ne mweryazaamaanyizaamu emyoyo gyammwe. Kati omuntu omusanga amaanyi ataddemu mangi, kaweefuba ataddemu mungi, mu mwezi ogwa Rajabu n'akola, kati Sha'bani bw'atuuka n'omusanga nga agayaala. Ate ekizibu ekyakye gulina kwe kubeera nti bwe tuguvaamu maaso waagwo waliyo omwezi ogwa Ramadan. Omuntu agamba nti ndikasa nkoleddeko mu Rajabu, ate ne Ramadan ekoze etya? Etuuse. Kati guno gwalimu gwo n'omusanga nga agayaala. Yensonga lwaki alayhi salatu wassalam yatagala kubeera mbagayaavu
kuba Allah subhanahu wa ta'ala yamugamba nti fala takunanna minal ghafilin. Allah yamugamba teka kutandanga nobeerera ddala mu bantu abagayavu, tobeereranga ddala mu bantu mwana wattu abagayaala. Era alayhi salatu wassalamu teyali mugayavu, yali musajja mujjumbize, kana yajtahid, yalinga mwana wattu alafuubana, yali ateekamu amaanyi eri okusinza Allah subhanahu wa ta'ala. Kati omwezi ogwa Sha'ban alayhi salatu wassalam n'abeeranga yetiriza okubanga agusiiba. Ensonga ndagiyawa yagamba nti wafihi turfa'u al-a'mal, n'agamba nti mwezi guno ogwa Sha'ban gusitulirwamu emirimu gye tukola. Mwana wattu ojja kubuuza olwokuna emirimu gisitulwa no Sha'ban. Kati Sha'ban ku ngeri ey'omwaka omulamba, emirimu egikoleddwa mwaka omulamba lwe janjulwa maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ate giri gya wiikire gye tukola mu wiiki, mu ngeri eya wiiki gyo lwe gibeeranga janjulwa eri Allah subhanahu wa ta'ala. Kati alayhi salatu wassalam n'agamba nti njagala nnyo, ng'era ensonga gye yawa olwokuna y'emu ku nsonga gye yawa mwana wattu lwaki yali asiiba omwezi ogwa Sha'ban. N'agamba nti njagala nnyo okubanga emirimu gyange gibeerenga gisitulwa, janjulwe gitwalibwe eri Allah subhanahu wa ta'ala, wa ana saim, nga nakoze ntya, nga nasiibye. Okusiiba mu ku ibaada ez'ebbeeyi giri emirimu esatu nga Allah subhanahu wa ta'ala yeerekera empeera zaagwo. Empeera omulimu ogusooka as-sabr, obugumiikiriza. Allah yagamba nti innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisabe. Allah yategekera, yalaganisa abaddu abagumiikiriza n'abateekerateekera empeera zaabwe nga teziriiko kubalibwa. Allah z'anaabawa mpitirivu nnyingi, yeyeka azimani. Omulimu ogwokubiri al-afu, okusonyiwa nako Allah yeerekera empeera zaako n'agamba nti faman afa wa asraha fa ajruhu ala Allah. Yenna asonyiwa n'alekera abalala n'abeera nga tabayisizza bubi, yes yandibadde abe bamukosezza naye n'abasonyiwa, yagamba nti yenna asonyiwa empeera ye yiwaani wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakadhalika asiyam, n'okusiiba bwe kutyo Allah subhanahu wa ta'ala n'agamba nti as-sawmu li mu hadithi al-Qudusi, Allah yagamba nti okusiiba kwange wa ana ajizi bihi, era nze agenda okusasula omusiibi. So alayhi salatu wassalam n'omusanga nga mirimu egy'ebbeeyi gye yayagala okuba nti emirimu gye janjulwe nga mulimu n'okukola ki, mulimu n'okusiiba, ng'okusiiba tekubuzeemu. Idhan kitegeeza nti twerwaneko, twefubeko, tubeere mu abo mwana wattu abasiiba, nga naffe tusiibeko mwezi guno ogwa Sha'ban. Kikkirizibwa omusiraamu mwezi guno ogwa Sha'ban okusiibamu ennaku eziwera bw'aba asobodde. Togaanibwa kusiiba mu nnaku zo 10, 15, 20, just kwewala kukola ki, kubeera nga togusiiba gonna, kubanga maama waffe Aisha radhiyallahu anha yatugamba nti teyalabako omubaka wa Allah alayhi salatu wassalam ng'asiiba omwezi gwonna ogujjudde ogutali gwaki, ogutali gwa Ramadan. Ate era n'atugamba nti teyamulabako ng'ayitiriza okusiiba nga bwe yamulaba ng'ayitiriza okusiiba mu mwezi ogwaki, mu mwezi ogwa Sha'ban. Kitegeeza nti omwezi gwa Sha'ban ekimu ku musiraamu by'alina okukoleramu eyeewala obugayavu, agala emirimu gye janjulwe nga egy'omubaka Muhammad alayhi salatu wassalam yagala janjulwe, yagamba kwe kubeera nti mwana wattu mulimu okukola ki, mulimu okusiiba. So tukubirizibwa okusiiba, tukubirizibwa okweteekerateekera omwezi gwa Ramadan nga tulongoosa enzikiriza zaffe, tukubirizibwa okuba nga tuteekateeka engeri gye tugenda okukola ibaada mu mwezi ogwaki, ogwa Ramadan, kuba omwezi gwe tuyingiramu mwezi si gwa kutuula, mwezi gwa kuyoola mpeera. Dhalika alman, kwoyo yenna anaaba yeetegese isti'idadan atamma, anaaba yeetegese olweteekateeka mwana wattu olujjuvu. Omuntu bw'agayaalira mu mwezi guno ogwa Ramadan ojja kumusanga nga mwana wattu n'omwezi ogwaki, ogwa Ramadan, ojja kumusanga nga mwana wattu nagwo agayaaliramu. So tufeeyo, twewala obugayaavu, tukolere mu mwezi guno ogwa Sha'ban. Ndowooza ebyo bigira bitumala ku mwezi guno ogwa Sha'ban. Katulabe kye tuyinza okwongera ku musomo gwaffe. Ebimu ku ebyo tuyiga mu suratu Furqan, ebimu ku ebyo bye tuyiga mu suratu Furqan. Tujja gifuna biidhnillah.
twakoma omulundi ogwayita nga tutandise aya eyenkaaga mu essatu aya eyenkaaga mu essatu paka ku aya eyensanvu aya zetwaliko omulundi ogwayita twasobola kulabako aya emu Allah subhanahu wa ta'ala mweyagambira nti aya eyenkaaga mu essatu Allah yagamba nti wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti wa ibadu rahman waliwo abaddu b'omusaasizi Allah tabaraka wa ta'ala wa ibadu twagamba abaliwo nti ibadu jamu abdi mwana wattu obungi bwa omu ayitibwani abdi ate abangi bayitibwa ibadu kati wa ibadu rahman Allah yagamba nti n'abaddu b'omusaasizi arrahman mwana wattu sifa min sifati llah kitendo mu bitendo bya Allah subhanahu wa ta'ala oba isim oba linnya min asma'illah mumanya g'okitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala arrahman omusaasizi Allah subhanahu wa ta'ala teweerabira nti twalaba abo abaali abashiriku wa idha qila lahum bwe bagambibwanga nti usjudu lirrahman muvunname nga muvunnamira omusaasizi Allah subhanahu wa ta'ala bo baddangamu ne bagamba nti wama rrahman rahmani yani gw'otugamba anasjudu lima ta'muruna wa zadahum nufura baddangamu ebigambo mwana wattu bwe bityo so Allah atugamba nti wa ibadur rahman n'abaddu b'omusaasizi Allah subhanahu wa ta'ala abanga abaddu ba Allah subhanahu wa ta'ala yaliko ebintu byalambika abaddu be abalongoofu bye bakola abaddu be abamukkiriza bye bakola kutubamanyira obubonero bwabwe nga bwe nabagamba nti bw'olaba abayaaye nabo baliko embeera zaabwe kubakola ki kwe bategeerekeka omuyaaye omulabire nti oyo muyaaye entambula yokka omulaba atambula akola atya abawunsinga abuukabuuka bw'aba mwana wattu abalala bagula ogusaati gunene akuzizza ebiviiri agayiza obukoola eriiso lyonna limyuse akoze simanyi oluba n'ebirala bingi kwetukola ki kwe tubategeerera kati ne mu Qur'ani Allah yatulambikira mu suratu al-mu'minuuna era Allah yalaga ebitendo by'abaddu abamukkiriza kati na wano suratu Furqan Allah n'atulaga ebitendo by'abaddu be bakola batya Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti alladhina yamshuna ala al-ardi hauna ekitegeeza nti ekitendo ekisooka mu bitendo ebitendebwa n'abaddu ba Allah subhanahu wa ta'ala kyekyokubeera nti almashiyu bisakina wattawadi' almashiyu kwe kubanga batambula bisakina n'obutebenkevu wattawadi' n'obwetoowaze entambula y'abaddu ba Allah era ogiraba entambula yaabwe kuba bakimanyi nti Allah subhanahu wa ta'ala nahana Allah yatugaana Allah yatuziyiza okubeera nga namshi fil ardi tutambulira mu nsi muno marahan mu ntambula ey'amalala mu ntambula ey'okweyagalayagala kubanga osangayo omuddu ekifuba akitadde yenna atambula agaziwa nogati eno ekkubo lirye ekkubo anaalimalayo Allah n'atugamba nti innaka mazima ddala ggwe ne bw'onootambula ng'obawunsinga ne bw'onootambula ng'obuukabuuka innaka mazima ddala ggwe Allah yagaa nti lan takhulika al arda ensi eno togenda gireetamu yadde akaati kabwe kati walan taberuka aljibala tuula togenda yadde okoonawa tosobola yadde okoona ku ggulu ne bw'ogenda ng'obuukabuuka awo Allah aba yatumala kati seza tukakkane tube beetoowaze kuba ne bw'obuukabuuka otya togenda leeta yadde akaati kabwe kati olwatika mu ttaka ne bw'onoobuuka otya togenda kukoona ku bbanga so tube bakkakkamu ekyo kitendo mu bitendo Allah subhanahu wa ta'ala kyatenze n'abaddu aya eyo twagiraba ekitendo ekisooka kwe kubeera nga tugambye nti almashi kwe kubanga batambulira mu dduniya muno bisakina n'obwetoowaze n'obukkakkamu wattawadi' wamu n'okubanga beetoowaze bakkakkamu then aya eddako Allah subhanahu wa ta'ala ekitende kyakyeyaleeta yagamba nti walladhina yabituuna lirabbihim sujjada wa qiyama walladhina yabituuna lirabbihim sujjada wa qiyama amakulu ekitendo kyabwe ekidda aya eddako naam
ekitendo kyabwe no tulina kitundu kitubuuse kya aya eri kyoke tukiddeko ekitundu kya aya eri yamshuna ala al-ardi hauna ekyo kitundu then ekitendo ekirala Allah yagamba nti wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama omwalimu yagamba wano bayinga abiteekula emiteeko egyo yagamba nti arraddu bilqawli jamil bwe babanga basinkanye bwe babanga wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama omwalimu yagamba nti qalu qawla khayran yaslamuna bihi min al-adha bwe babanga basanze omuntu n'abakayanya either mu nsonga nga za ddiini oba nsonga za dduniya oba babavumye oba babakyokozza babatankudde mwana wattu enziramu yaabwe babaddamu ebigambo ebigenda okubanga bijjawo biramusa okunyiiza kuno kubadde bakoze eki kwe babadde baleese omuntu asobola okugamba ebigambo nga ddene naye n'omuddamu ate mu nziramu ey'obuki ey'obukkakkamu omuntu ayinza okkanako n'akuvuma nomuga nti omaliriza okuvuma nti ye alhamdulillah kigambo webaziza Allah akuvumye nenogamba nti alhamdulillah nvumye alhamdulillah bwe notakiwanvuya bwe notamwanukula olutalo lwanditutte ekiseera n'oluzikiza jasina kigambo kitya kim alhamdulillah nalabako omuddu bamusiba ali musajja musiramu naye nga wabyamizannyo nga bw'omanyi nti baba n'abalabe bangi baba n'ababalana bangi kati bamusiba olusibanga waliwo be bamujweteseeko emisangosango simanya yalina gwe yakwata n'ebirabwe bityo naye omusajja wattu bamala okumwejjeereza mu musango mu kkooti bannamawulire nga bw'obamanyi wano kakati abakusibisa obadde obagambayo ki kyo kyoyinza okugamba ozzaako ki yagamba ekigambo kimu naga nti alhamdulillah kyowange ogamba ki yaga nti ekyange kimu alhamdulillah kiwedde nagenda kati alhamdulillah yebaza Allah atendereza Allah amusobozeseza n'ava mu kkomera ebisigadde tagala kumanya tajja kubiwa nnyo buki budde so Allah subhanahu wa ta'ala mu ekitendo kyatenda n'abaddu be kwe kubeeranga wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama bwe basinkana abaddu jahiluna abatamanyi waliwo omuntu katamanyi busiraamu n'abujerega n'abukakkanya omuntu olusitanansi olusitagimanyi nako n'ajogerera ebiwanvu Allah agambye nti qaalu wa idha khatabahumul jahiluna qaalu salama omwalimu yagamba ekigambo ekyo nti qaalu salama makulu aye yuradduna alaihim qawlan ma'rufan babaddamu ebigambo ebirungi walam yaruddu sayyi'ata bisayyi'a wabula tebabazzaamu bibi kubanga olwokuba nti agambye ekibi ate nawe n'okola ati n'ozzaayo ekibi la wabula gwe ozzaayo ebigambo ebisinga okuba nga biki birungi kuba Allah yatugamba mu suratu Isra yagamba nti Allah yagamba nti qul ibadi yaqulu allati hiya ahsan Allah yagamba nti gamba abaddu bange boogere ebisinga okuba nga biki nga birungi ebisinga okuba nga mwana wattu birungi so abaddu abasiraamu tebazzaayo bifaanana ebyo bye babagambye oli olw'okuba akuwemudde leka kuzzaayo tenawe kukola ki kuhemula oli olw'okuba mwana wattu aliko engeri gya ebigambo byakuvumye nabyo leka naawe kubizaga nti olinga kyonawe nolinga la wabula gwe omuliro guno guzikize enneeyisa erina kuba nga mwana wattu yanjawulo omu ku walimu natugamba kifaanananga omwana omuto bw'oba omusitudde n'akufukira mwana muki muto omusitudde kabebi ne kakufukira kati naawe olw'okubagala keesasuza naawe bakusanga osumuludde ng'okafukira olw'okuba kakunakuwazizza olw'okuba kakufukidde kali kato kati n'ono akuvuma mutwalire mu ddaala bwe lityo okakkane ogumiikirize aya eddako Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti walladhina yabituna lirabbihim sujjada wa qiyama ekitende ekyo kigamba nti alqiyamu bisalatu layl abaddu ba Allah batendwa n'ekitendo ky'okubeera nti alqiyamu bisalatu layli mu bulamu bwabwe bayimirizaawo salatu layli bazukukako ekiro ne basaala Allah kyagambye nti walladhina yabituna lirabbihim sujjada wa qiyama ay
yagamba nti yaqudwina laylahum babeeranga ebiro byabwe babizuukukiramu ne babibeeranga babizaamu obulamu bayina sujudu walqiyam batwala ebiseera byabwe yaquduna bamala ebiseera byabwe mu kubeera nti babisaasaaniza muki mwana wattu bayina sujudi wakati w'okuvunnama walqiyamu bwe bayimirira n'agamba nti sujjadan amakulu jamu sajidun sujjadan jamu sajidun kitegeeza envunnama ennyingi sujjada bayitirivu bakola ki bakuvunnama bwe bayimirira bwe basaala asualu huna ekibuuzo bwe ddala ekitende ekyo kirina oli mu baddu abasaalako ekiro baganda bange ab'ebitiibwa abampuliriza era abandaba kigambo ky'okusaala salatul layli kya bbeeyi mu bulamu bw'omuddu omusiraamu temusaana kubulamu salatul layli nabbi sallallahu alayhi wasallam essola eyo yali agyogerako n'agamba nti wa afdalu sola n'essola esinga okubanga nnungi n'essola esinga okubanga ya bbeeyi ba'da alfarida ng'oggyeko essola ey'obwetteeka yagamba nti qiyamul layli kuyimirako mu budde bwaki bwakiro omuntu n'abeera ng'asaala alayhi salatu wassalam lamma qadima almadina bwe yali nga yakatuuka e madina nga muhajira min almakka asenguse avudde e makka atuuse e madina waliwo ebigambo ebina ebitutegeezebwa ebbanga lyonna ebimu ku ebyo yasooka okukoowoola n'okubeera nti abitegeeza abantu b'e madina alayhi salatu wassalam naabo bwe yasenguka nabo yabakoowoola n'agamba nti ya ayu annaasu abange mmwe abantu ayu annaasu abange mmwe abantu afshu salam mutoolagane salamu mutoolagane eki salamu mugisaasaanye ekyokubiri n'agamba nti watatuimu taama muliisiganye ne kuki ne ku mmere mweriise ku mmere ekyokusatu n'agamba nti wasirul arhama muyunge n'eŋŋanda zammwe muyunge eŋŋanda kyensinza okwagalamu n'agamba nti wasallu billayiri wannaasu niyam wasallu billayiri musaaleeko n'ekiro ng'abantu bafuluuta ng'abantu beebase omusiraamu okimanyi okwebaka kako ina isa kiwanvu kyogenda okubala muki mwana wattu mukabbuli ogenda kumalayo emyaka miyitirivu otwo twerekereze beera mwabo Allah be yagamba soto etiwa sajida Allah yagamba subhanahu wa ta'ala tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a Allah subhanahu wa ta'ala nti abaddu gye bali nga beerekereza otulo baleka obuliri bwabwe basajja battu bakazi battu ne bava mu buliri wakati nga abantu beebase banyumirwa otulo naga nti nina okuzuukuka musajja wattu mukazi wattu n'asaala neeyiwaka amazzi n'afuna wuzu n'asaala ng'abantu beebase kati beera mwabo alayhi salatu wassalam bagambye nti wasallu billayli wannaasu niyam musaaleeko ekiro ng'abantu bakoze eki ng'abantu beebase yafundikira hadithi eyo ebintu ebyo ebinanga amazo bibagamba n'abagamba nti tadkhulu jannata rabbikum bisalam mugenda kuyingira ejjana y'omulezi wammwe Allah subhanahu wa ta'ala mu ngeri ya mirembe wabanayingira ejjana Allah agenda bagamba nti udkhuluha bisalam dhalika alyawmul khulud Allah jabaga nti abange mugiyingire mu ngeri ey'emirembe amma ahlun nar wa na'udhu billah sallallahu ta'ala omuliro gwe abaddu bagenda okuyingira omuliro Allah yagamba nti wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara Allah ganti abaddu abawakanya amateeka ga Allah bo bagenda bakandura bakukanyugibwa bakusikambula busikambula bagate bagala bateeka okubanga mwana wattu baguyingira yadde basikatira kuliko malaika Allah zeyagamba alaiha malaikatun ghiradun shidad malaika enkambwe ez'amaanyi ezigenda okubanga mwana wattu zisikambula Allah nagamba nti la ya'suna Allah ma amarahum tezijemera Allah subhanahu wa ta'ala idhan ibadallah abaddu ba Allah subhanahu wa ta'ala abaddu mu bitendo byabwe birungi basala ku salatul layli basaleka ekiro berekereza so mulamu bwo osaana oteekemu mwana wattu salatul layli tugisemyo ne hadithi eno nabbi sallallahu alayhi wa alihi wasallam yali mwitirivu wa kubanga agisaala yagisaalanga okumanya agisaala n'ayimirira ekiseera nga kiwera ebigere bye ne bituuka okuzimba maama waffe Aisha radhiyallahu anha bambi n'amusaasira n'amugamba nti owange
lima tasnahu hadha kiki ekikozesa ekyo lwaki oyimira n'ebigere ne bizimba waqad ghafala Allahu laka ma takaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara Allah nga yakusonyiwa amazambi gakola ki ge wasoosa ne golisemye wasonyiyibwa lwaki oyimira n'ebigere ne bizimba wano Allah abateze n'ekitendo ky'okubeera nti yabituna li rabbihim sujjada wa qiyama bavunnama ate nga bayimirira nali neebuuza nti ddala ebigere by'omubaka Muhammad alayhi salatu wassalam biyinza bityo okubanga byazimba paka lwe nagwa ku hadithi endala omu ku basahaba eyasanga eyalabako alayhi salatu wassalam ekironga asaala najja yeetaba mu swalaye n'amweyungako kati bw'amweyungako alayhi salatu wassalam n'asoma suratul bakara Allahu akbar suratul bakara nga noono gwe basaaza amani nti ndoza katusobo olyawo tugenda kutama agenda ule yeeyongerayo Allahu akbar atenge ensoma gyasoma sikusoma nti awulula buwuluzi sikusoma nga apapa nti bamugoba la bikulli tadabburi wa tafakkul ng'asoma mu ngeri ey'okwegendereza ey'okufumintiriza yagamba sahaba nti nga bw'atuuka ku aya erimu okusaba ejjana ng'asaba Allah amuwa ejjana bw'atuuka ku aya erimu ebibonyezo bya Allah ng'asaba Allah bimutaase nga tapapa amakulu agenda kimpola bw'afumitiza ku byasoma n'asoma suratul bakara paka lwe yagikuba wali suratul bakara ina aya 286 aya 286 nga zonna ayimiridde buyimirizi ekyo kyakyewuunya n'agenda n'asoma suratul nisa nayo n'agisoma n'agikuba wali suratul nisa ina aya mmeka 10 mu mmeka 10 anamukaga kati ne Imurani nayo nagireeta nazisoma alayhi salatu wassalam naye ngo bayimiridde ate ekirala ekyewusa yagamba nti nga bwakutama atwala ekiseera ekifaanana ekyagala okwenkana kyeyamaze ng'ayimiridde nga bwavunnama atwala ekiseera kyamaze ekyagala okufaanana kyeyamaze ng'akoze atya ng'akutamye kati abaddu abo yali alayhi salatu wassalam muyitirivu wa kubeera ng'ayimirira jukira ku ye Allah yakimulagira n'amugamba nti ya ayuhal mudaththir aw muzammil qumil layla illa qalila Allah yamugamba nti beera muyitirivu wa kuyimirako obudde obw'ekiro qumil layla illa qalila okujjako olekeyo katono so alayhi salatu wassalam yali musukkulum yali muyitirivu wa kuyimira obudde obw'ekiro naye Aisha radiyallahu anha ummul mu'minin mama wabakkiriza bwe yamulabanga ayitiridde okuyimirira n'ebigere ne bizimba n'amugamba lwaki okola bw'otyo yamuwa ensonga n'amugamba nti afala akuna abdan shakura toyagadde mbeere omuddu asiima era omuddu eyeebazaani Allah subhanahu wa ta'ala segeza nti okusiima n'okwebaza Allah emu ku ibada z'osobola okukola kwe kusaalako obudde obw'ekiro weebaza Allah okuwa obusiraamu weebaza Allah okuwa obulamu weebaza Allah okuwa ezzadde weebaza Allah okuwa n'ozimba ennyumba eyo n'ebyengere ebirala bingi ate era ng'obiseera ebyo byennyini by'osaaliddemu biseera bya nkizo byanukulamu edduwa Allah subhanahu wa ta'ala wabeerera ku ggulu erisooka ng'abuuza nti hal min sa'id waliyansaba era nga biseera bya nkizo okwegayirira Allah n'okumwetondera Allah n'agamba nti wa hal min mustaghfir waliyagala okumusonyiwa mumusonyiwe so ebiseera by'ekiro bino abange bya bbeeyi okubeera nti omusiraamu yeerekereza n'ayimirirako ekiro asaale atendereze Allah we subhanahu wa ta'ala eyo aya neyo tugikomyawo ne tugenda ku kitende ekirala aya eyenkaaga mu 5 Allah subhanahu wa ta'ala yaganti walladhina yaquluna rabbana srifu anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama ekitende ekyo mwalimu yagamba kitegeeza ki yagamba wano n'agamba nti al-isti'adhatu yagamba nti al-isti'adha min adhabin nar min adhabi jahannam aw adhabin nar yagamba nti okwegayirira Allah n'okusaba Allah abataase kikyabataasa abataasa omuliro gwe
mu bitendo by'abaddu abasiraamu kitendo kyakumeka tulabye ekyasoose batambula mu nsi mu ntambula ey'obwetoowaze n'obukkakkamu ne tulaba nti senga babayombeseddwa oba basanze abatamanyi ne babagamba ebigambo babaddamu ebigambo ebirungi ebigambo eby'emirembe ekyokusatu tetulabye basaalako obudde obwaki obw'ekiro ekyokuna basaba Allah subhanahu wa ta'ala abakingirize abataase omuliro gwe beegayirira Allah beetondera Allah subhanahu wa ta'ala bamusaba Allah abakingiriza abataase omuliro jahannam nga bagamba nti rabbana omulezi waffe Allah walladhina yaquluna rabbana baga nti ay Allah omulezi waffe Allah gwe watutonda naye Allah kyetukusaba rabbana srifu anna adhaba jahannam Allah tukusaba أصرف أي بقى ربنا نجنا من عذاب جهنم نجنا من عذاب جهنم الله تتاسي الله تووني تيبوني رزو چو موليرو جهنم بقى بانgi الله ينقوالي ونيو موليرو أجينا كبا يسيمي نبوا تقام صوت آل إمران الله غما زوتو غما كل نفسي buli kitonde kyonna ekirina omwoyo ekirina obulamu Allah yagamba nti dha'iqatul maut kigenda kukombezebwa okufa kukufa kijja kufa kyakufa buli ekiri mu nsi Allah subhanahu wa ta'ala atuga nti ajja tusasula n'ebirala nekyabaga nti faman zuhziha anin nar faman zuhziha anin nar Allah ganti yenna gwali esambisa omuliro gwali taasa gwali wonya omuliro wa udkhila aljanna na yingire jana saba Allah teke mwabu ya rabbi tumusaba Allah tukingirize tumwegayira Allah tutase okibonerezo kyo muliro tukusaba Allah gututase birahmatika kurokusasirako Allah Allahumma anta waliyu ala dhalika mukama wafe Allah tuwakasa ekyo kinako obusobozi baganda bange yenna ali guona Allah yakuteekateeka era agumanya okuluma kwago obusungu bwagwe eboneze ebigulimu n'ebirala n'okwocha kwagwo obutivu bw'okwocha kati Allah kyabaga nti faman zuhziha ali guwona faqad faza agenda kuba yesiibi agenda kuba awonye faqad faza agenda kuba awonye kiraga nti omuntu eyateekateeka Allah yateekateeka omuliro gwagumanyi ne gukumibwa emyaka 13 ne gukyusa kala la ilaha illa ate bw'osoma ku aya endala Allah ng'agamba nti la yamutu fiiha wala yahya tebagenda kufa abanaagubeeramu wala yahya obulamu obwogerwako Allah baga tebajja kuba na bulamu omuntu nga mulwadde muyi ali mu bazita intensive care alimu ku intensive care unit gye bayita ICU aliho omwo embeera baga nti oli tetumanyi asiza ku kapiira aliko oxygen embeera gyalimu kati Allah subhanahu omuntu oyo bw'omubuuza nti owange obulamu buli bw'obulamu si buki bw'aba nasobodde n'okwogera kuba ayinza n'okuba takola ki tayogera kati obwo kati abalibeera mu muliro Allah subhanahu wa ta'ala nti tebajja kufa era suratu nisa Allah subhanahu wa ta'ala n'agamba nti kullama buli bwe balyagala kullama buli bwe banaabeeranga Allah ganti kullama nadijat juruduhum Allah yaganti mukasera omubiri guno ng'omuliro gubokyezza saballahu tutase rabbi ng'omuliro gubokyezza kullama nadijat juruduhum omubiri guno ne gukola ki ne gusaanawo ne guggwawo Allah yaganti baddarnahum jurudan ghayraha Allah agenda kubakyusiza abawaanisiza abawo omubiri omulala liyadhuqu adhaba basobole okuwulirira ddala ekibonerezo kino ebonzo bino bibalumire ddala babiwulire wallah agenda bagamba nti dhuuqu mukombereeko ddala oba bagamba nti hadhihi jahannam allati kuntum biha tukadhibun abange nno ogwo gwe muliro gwe mulimu ogwo gwe muliro gwe mwali ku nsi nga mugulimbisa nga muguwakanya ekitegeeza nti bano abasaba Allah gubataase baali yashhaduna nga bakakasa nti anna aljannata haqqa wannaaru haqqu bakasa nti omuliro gwa Allah gwa mazima nejjana ya mazima kati mukubanga bakakasa nti omuliro mutuufu ewa Allah gyeguli
That's why yeso lwaki basaba Allah ne bamugamba nti rabbana srifu anna adhaba jahannam. Mukama waffe Allah tukusaba rabbana najjina min adhaba jahannam. Allah tutase tuwonye omuki omuliro gwo. Mututase Allah. Olaba suratu Ali Imran ira Allah subhanahu wa ta'ala nalaga abaddu nga bagamba nti rabbana mukama waffe Allah innaka mazimaddala gwe man tudkhirin nara Allah yenna muffe gwoligerera gwolisalawo n'omuteeka mu muliro faqad akhzaytahu ogenda kuba omuswazizza agenda kuba munyomoofu awedde talina gwagenda kusanga seeza nti okusaba Allah akuwonya akutaasa omuliro kimukubye ebbeeyi kimukubye ebbeeyi kati Allah subhanahu wa ta'ala agambye nti walladhina yaquluna rabbana srifu anna adhaba jahannam amakulu rabbana najjina min adhaba jahannam Allah tuwonye otaasa omuliro era alayhi salatu wassalam bwe yali atuwa ebintu ebina omusiraamu byatateekeddwa kuva mu swalaye okujjako ng'asabye Allah akole ki abimutaase mulimu ekigamba kitya waliwo tugambira nti Allahumma ya na egambe etya subhanallah egala kudduka Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabr wa min adhabi jahannam kyesinza okwagala osaba Allah akukingiriza akutaase ebibonerezo by'omukabbuli kwa by'amazima gyebiri ate n'osaba Allah akuwonye akutaase ekibonerezo ky'omuliro jahannam kati nabona abaddu bagamba Allah nti Allah tutaase ekibonerezo ky'omuliro Allah gututaase jahannam ye Allah mututaase ne bagutenda ne bagamba nti inna adhabaha kana ghalama inna adhabaha kana ghalama mazima ddala omuliro ogwo oba ekibonerezo ekyo lazima yulazimu swahibahu wala yufariquhu kyebategeeza n'ogamba nti innaha mazima ddala omuliro ogwo inna adhabaha mazima ddala ekibonerezo ekyo ekya jahannam kana ghalaman amakulu kintu ekitava ku nnyini kyo kimulaazama amakulu kimutambulirako kintu omuntu kyetagenda kwawukana nakyo senga guba gumu agugenzeko awedde la ilaha illallah shay kintu nga yulazim kirondoola swahibahu nnyini kyo wala yufariquhu yadde tekigenda kukola ki kumwawukanako kati basaba Allah ng'ate mu kumusaba Allah bwe batenda n'omuliro guno tiga nti Allah tukukusaba ogututaase ffe tukyusizeemu Allah tutuyingiza omuliro kubanga ekibonerezo ekyo bwe kibeera ku nnyini kyo tekigenda kumuta tekimuvaako nga bwolaba omuntu bwe yadduka siriimu nga nti siriimu awona omuntu ayingidde kabbuli ne siriimu akuluma n'akuzaako emirembe n'okogga takuta paka lwofa nati lekooti seetatala siriimu nati seetatala kansa n'ebirala kati baganda bange omyo jahannam omuntu oteekwa okusaba Allah ebbanga lyonna agukutaase tebakomaawo nno bagenda mu maaso n'okutenda ne bagamba nti innaha saati mustaqarra wa muqaama saati mustaqarra amakulu wa inna jahannama bi'sa almanziru alqaral kifo kibi ekyokuwangaaliramu kifo kibi ekyokuwangaaliramu kifo kibi omuntu kyatalina kwegomba tolaba Allah yafundikira aya ez'enjawulo naga nti wa bi'sa almasir wa bi'sal masir Allah ganti abange obwonga buddiro bubi wa bi'sal masir buddiro bubi Allahu akbar buddiro bubi omuntu bw'atalina kwegomba si byakulya bya muliro nti muntu bye yegombayo bweba byakulya Allah yagamba nti ta'ama dha ghussa emmere gye bagenda okulya dha ghussa yamaki yamaggwa mwaye mutunga enjala yamulumye enjala ekusiyiika ekuluma ne bagamba nti owange mulina ku byokulya ne bakusimba amaggu la ilaha illallah wa adhaban alima tana nebonze ebikakali ebiruma bweba byakunywa suratul kahfi Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti wa iyastaghithu
yughathu bima'in kalmuhul yashwi al-ujur bi'sa ash-sharab wa sa'at murtafaqa. Allah yagamba nti be bana bakunywa bagenda kunywesebwa amazinga ga lweje. Allah yafundikira agamba nti bi'sa ash-sharab nga kyakunywa kibi ebitegombebwa. Wa Allahu akbar. Wa sa'at murtafaqa, kifo kibi omuntu gatalina kwegomba nti kale mulireyo tuwego masigayo la mmere yayo emmere. Allah yagamba nti la yusmin wala yughni min ju'i, tenyiriza yadde okuwonya enjala tiyagiridde. Laba mu nsi muno mwetuwangalira waliwo omuddu yali akola comparison ng'akola okugeraageranya wakati w'ebibonezo by'edduniya n'ebyenkomerero. Naye bw'oba olabye omuliro n'ebyo Allah bye yateekateekamu ebirimu n'olaba n'ekkomera n'ebyo ebiriyo, ow'ekkomera bamuwa emmere n'alya akawunga n'ekijanjaalo oba kayidde oba tekayidde naye kamuwonya enjala. Oluusi ayinza n'okuva n'ogatowe olinga atabadde muki, olinga atabadde na mu kkomera. Ebyo bya dduniya. Naye guli Allah yagamba nti la yusminu wala yughni min ju'i, tebagenda kuwona njala kuba kibonerezo. Tebalina ddembe, teri ssanyu lye bagenda kufuna, teri ssanyu lye bagenda kufuna. Bateekeddwa kunakuwala, bateekeddwa kukaaba. Allahu akbar. Nandigambye akagambo kamwe ennaku zino, kukaaba paka kuwulira buki, kuwulira bubi. Teri kusaaga, kukaabira ddala paka kuwulira bubi. Suratu eyitibwa Furqan gye tulimu eno, Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti Allah agamba nti bagenda kukuba omulanga, bagenda kukuba omulanga. Allah bagambe nti la tad'u al-yawma thubura wahida, temukuba mulanga gumu, wad'u thuburan kathira, wabula mubeere bayitirivu bakukaaba mukabire ddala. Kubanga sotu nabi Allah n'agamba nti la ayegambe etya inna jahannama kanat mirsada lit-taghina mahaba. Allah subhanahu wa ta'ala nalaga la nazi egindi etya maaso bakidduka kali naye fundikirega nti Allah ganti teri kyagenda kubongera illa adhaba, okujjako ebiki lana ayegani la hawla wala quwwata illa billah. Wa hadha ekyo kiri min mu'jizatil Qur'an, kubyamagiro bya Qur'an esobola okwerabirwa nedduka nenga ayo jimanyi naye bwetyo Allah bwasazeewo egende. Naam, so mu bitendo by'abaddu ba Allah abalungi abalongoofu beegayirira basaba Allah entakire ebbanga lyabwe lyonna Allah bawonye, Allah bataasa omuliro. Okirina mu bitendo byo, mu mbeera z'osaba Allah akuwonya omuliro, mu dduwa z'osaba mulimu okusaba Allah akutaasa omuliro. Kuba Allah subhanahu wa ta'ala agambye nti walladhina yaquluna rabbana srifu anna adhaba jahannam, ne baga nti innaha sa'at mustaqarra wa muqama. Basaba Allah subhanahu wa ta'ala ne bamugamba Allah nti Allah omuliro gwotusaba otutaasa tugumanyidde ddala nti ekyo ekifo kibi kyakuwangaaliramu buddiro bubi. Innaha sa'at mustaqarra wa muqama. Wa muqama kitegeeza ki inna jahannama, mazima ddala jahannamu oyo bi'sal manzir, kifo kibi, al iqamati, ekyokuwangaaliramu. Nga bw'ogaa nti ekitundu ekyo si kirungi kyakuwangaaliramu, mulimu obutundu nga bulimu ababbi, ng'omusiraamu teyandiwangaaliddeyo. Siranga tasaana kuwangaalirayo okujjako lwannaakola ntya naye nga teyandiwangaaliddeyo. Oba ekitundu nga kirimu obwonoonefu, kirimu bamalaaya bali omwo nga wali mu Kibumbaasi bwayise, n'obutundu obulala bwe mumanyi abantu gye bawangaalira, wano baala wano kwegamba obutundu nga bubi tebusaana kuwangaalira mu muntu akkiriza Allah subhanahu wa ta'ala. Kati n'omuliro mubi bwago bagamba nti innaha sa'ati mustaqarra wa muqama, kifo kibi ekyokuwangaaliramu omuntu kyeyandibadde awangaaliramu kibi, tasaana kubanga mwana wattu akyesembereza. Naam, fadhuqu falan nazidakum illa adhaba. Aya bwetu bwegenda fadhuqu, Allah ganti mukombereko ddala ku muliro guno, muguwulirize, muguwulireko engeta yago. Nagati falan nazidakum illa adhaba, sire kyengenda kubongera okujjako ebiki, ebibonerezo byokka. Badde zeza badde bakaaba olumu abakaabire ddala bakyali bakita kikyali kituuza bawadde mukaaba temwekye mwalabye
temulina kye mwala bimukabira eddala. So bw'owulira ebyo ng'ate Qur'an bigambo bya Allah ate nga mazima meereere, omusiraamu asaba Allah agumutaase era agumuwonye. Ndowooza Yaziina tufundikire ebyo olwaleero. نعم بارك الله فيكم وجزاكم الله كل الخير. حسب الوقت kusinzira ku budde bwe tulina mukkirize tuwumbewumbe ebyo bye tusobodde okulabako. Aya ezo ziri mu suratu Furqan. Tugambye otandikira ku aya ey'enkaaga paka ku aya ey'ensanvu, wabula tulabye ku aya ey'enkaaga aya ey'enkaaga nkaaga mu ttaano paka nkaaga mu mukaaga we tukomye. Ezisigadde biidhnillahi ta'ala tujja kubanga tuzifuna omulundi omulala, naye zitulambikira ebimu ku bitendo biyite sifaatu ibadur rahman, ebitendo by'abaddu b'omusaasizi Allah subhanahu wa ta'ala. Tulabye nti ekitendo kyabwe kisooka almashiyu bisakina watawadhi, kwe kubeera nti abaddu ba Allah abalungi abalongoofu batambulira mu nsi muno mu ngeri ey'obukkakkamu n'obwetoowaze. Tebalina malala, sibatambula babawunsinga babuukabuukala, wabula baba bakkakkamu. Ekitendo ekyokubiri arraddu bilqawli aljamil, okuba nti senga oba wabakayanya oba abayombesezza oba abakyokozezza bamuddamu n'ebigambo ebisinga okubanga birungi. Ekyokusatu alqiyam bisalatu llail, abaddu ba Allah abo mwana wattu basaalako mu budde bwabwe obw'ekiro, basaaze abasaala salatu llail emu ku swala ez'enkizo era ez'ebbeeyi. N'ekitendo tusembezaayo ekyokuna al isti'adhatu min adhabi jahannam, okubeera nga beegayirira wamu n'okusaba Allah subhanahu wa ta'ala abakingirize era abataasa omuliro gwe. Basaba Allah mu dduwa zaabwe oba mu kusaba kwabwe nga basaba Allah subhanahu wa ta'ala okubanga abawonya wamu n'okubataasa omuliro. Ebisigadde biidhnillahi ta'ala tujja kubanga tubitunuulira omulundi omulala Allah subhanahu wa ta'ala bw'anaabanga atulekedde ekyengera eky'obulamu. So nga ate kaseera ke tulimu kakwejjukanya ku Ramadani kuba ekoze eti esembedde,
okwejjukiza kuyo tekiba kibi yadde nga buli mwaka tujja tubiddamu naye okujjukiza kugasa era kuyamba omusiraamu ogenda oyingire mu Ramadani ng'ogimanyi ojja kuba ogiganyulwamu buli lw'onoogiyingiramu ng'ogitegeera era ng'omanyi lwaki osiiba na birungi ki ebiri mu kusiiba ojja kuba ng'ogiganyulwamu biidhinillah. So mbakubiza musanga darusu ng'eyogera ku Ramadani tuddemu tukole ki twejjukanye biidhinillahi taala. bwe tunaaba tusigazaawo akadde kubanga yala tusooke tumaleyo essuula eno obudde obunaaba busigadde yadde waliwo eddako naye tujja kuba tetwogera ku by'omwezi gwa Ramadan kubanga gukoze eki gusembedde. Tumusaba Allah subhanahu wa ta'ala gututuuseemu era abeere nga atuwa obusobozi okukoleramu ebirungi kimu ku ebyo ebyebbeeyi. Wallahu a'la wa a'lam. Njagalayo abasiraamu babiri bokka bambuulire kye bayizeemu tumalirize kuba we twatandikidde paka we tukomye. Babiri bokka bajja tumala. Naam. Wa alaikum salaam wa rahmatullah. Kyombulira kintu ekyo kigenda kutambulirako nga tekimuvaako. Allah kyatugambye nti tegola ki abaddu baali bakutendaga nti innaha saati mustaqarra wa muqama. Naam. Asembayo obadde omuddabusi obadde obuuka bukuddukudde kale tubuulire oyizeemu ki? Abantu basaba Allah akole ki? Abataasa omuliro. Naam. Bamawaggali tuwadde ekigambo ekikulu bakakkamu. Masha Allah, barakallahu fika. Abaddu ba Allah mu nsi batambulira mu ngeri ya buki ya bukakkamu ya bwetoowaze ne baba nga babakyokoozezza baddamu ebigambo ebiki ebirungi. Olaba senga obaawo olutalo lutandisewo mu takisi weewalanga nnyo gwe omusiraamu ate naawe oddukoleezaamu n'enkofiira yaffe oba kanzu muoli oba akabonero konna kolinaako obusiraamu bavuma kondakita nga naawe okasukayo eggambo naawe ng'ovuma sikyavunaanizibwa. Beera mukkakkamu era fuuka omuntu ayinza okuyambako okuzikiza olutalo olubadde lukoze eki olutandise oba mu katale oba wa weegendereza ebigambo by'ogenda okukola ki okuddamu n'ebirala bingi ebyokuyiga. Katukomaawo. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.